awo Katumba okukyasanguza tibannange okuwaguza okuva mu nsozi zino nze ndaba kujja kuba kwa Katubagiro. Ko Stephen nti naye ate bwe tutakimibwa bukimibwa tewajja kuba magezi malala gonna gakutulokola okujjako ffe ffennyini okuwaguza. Katumba yekwe kuddamu nti ekyokuwaguza kyo tekisoboka busobosi. Laba ffenna bwe tukenenye olw'okubulwa emmere okujjako buno obumpwakipwaki bwe tusiibirira ate era ne tusuulirira. Awo nno Dani bwe yabategeereza nga bwe yali awulidde John Damulira ng'agamba okusala ku nnyama y'abafu ajjuuliriza olubuto. Dani kwe kugattako kino nti naye ndowooza mwana mulenzi oyo muzolofu. Ye Stephen kwe kuddamu nti nange simanyi naye oboolyawo eyo yandibangiye engeri yokka ey'okwewonyaamu olunabe lw'enjala eno etusibyeko akanyaaga. Nga kino tewali akiwuunye baafunya mu lugendo ne boolekera gye baali bavudde. Nange nno olugendo olwo okugwa obutaka kyatekemula nnyo bakaawonawo bonna. Mu kiseera ekyo ekyenyiike etatendeka omukyala oli Liliana n'omuvubuka oli munnamateeka Apollo Kitamirike bayamba nnyo okukumaakuma n'okubudaabuda bannaabwe awamu n'okubagumya nti nawookeera w'ensozi baali bajja kumusimattuka nga balamu. Kyokka zo ennaku n'ebiro ne bigenda nga byekulungula nga mpawo kabonero konna akalaga nti waaliwo eyali ajja okubajuna. Buli lwe baagwanga wansi okwebaka ebirowoozo ne bitebeeta nga bibajuliza ebifeeka. Wamma ggwennyini ne babula okufa ekizinzi eky'okuluwubaala.